Badde essanyu jjerere ng'abakulembeze b'abavubuka mu kibiina kya NRM mu bitundu by'e Bukedi basisinkana akwatidde ekibiina kyabwe bendera ku bukulembeze bw'eggwanga nga bano babadde ku ssomero lya Mbale SS. Wabula abavubuka bano balina okumu ku kusoomoozebwa kwe bayitamu kwe batunnyonnyodde omubadde ebbula ly'emirimu obutafiibwako mu nteekateeka za gavumenti n'ebirala. Abavubuka bano abali wano ababukedi yona baweebwa startup capital kulaba nti batandika okwekolera emirimu gyabwe okugenda mu busuubuzi. Tulina obwavu bungi, abavubuka baffe tebalina mirimu. Abavubuka bano baliko ensonga ez'enjawulo ze batunnyonnyodde lwaki ku Pulezidenti Museveni kwe bafiira. Tumanyi nti President Museveni yamanye ebizibu bya Uganda, ebya East Africa na Afrika yona. Abavubuka okubula emirimu twagala okulaba nti yatuyamba n'ateekawo industrial park ekibuku egenda atuyamba okuwa abavubuka emirimu. Kampeni nyingi ez'abavubuka nga youth livelihood programs ng'emyoga ebyo byonna abavubuka naffe atukola ki atuteeka mumuki mu manifesto ye. So chovola batumuwagira. Amyuka sabawandisi w'ekibiina kya NRM Richard Todongo akubiriza abavubuka bano okukozesa obudde bwabwe mu butuufu bwabwo obutejjusa nga bakuzi. Museveni asinzidde wano ne yennyamira olw'ababaka ba Paalamenti abalondebwa mu kifo ky'okulowooza ku nsonga z'abantu ababalonda ate ne badda ku nsonga zaabwe ezitagasa muntu wa wansi nga mu bano ne gwavuganya naye Robert Kyagulanyi Ssentamu tamutaliza. These fellows who are telling lies like Kyagulanyi. He has been in, all of them have been in parliament, these opposition groups. I have never heard them talking about the capital of the youth. It is me who has been struggling for youth rising fund. I beg, fight, as if I am a youth. Museveni ategeezezza ng'ebbanga lyonna bwalwanirira ebitongole okuli eky'abavubuka, abakyala n'ebirala okulaba nga bafuna ku nsimbi ez'okwekulaakulanya. I have been the one struggling for the women fund as if I am a woman. So you find the people who should be fighting for Hugabula, Blai, they are Hugabula themselves. That's where the problem is. So the NRM has done its work because constitutionally the president can't hugabula alone. Ono asinzidde wano n'abasaba okulonda abantu abafaayo ku nsonga z'omuntu owa wansi. They even passed a motion of no confidence in me when I said don't do this. You remember there was some issue. Yes. So now I don't want to use the army to force. Because that also will create new problems. You now make sure that all the political class, the ones you elect, you, the youth, you concentrate on that, the MPs, this one, on him, if you send him to parliament, tell him that please don't go to parliament to increase your salary. Museveni asabye abavubuka bano okufaayo ku mirimu egivaamu ekigulira magali ddiba okusinga okulowoleza omumwa gwokka eggwanga okusobola okuddukira ku sipiidi ey'ekizungirizi mu nkulaakulana. Ebbendobendo ly'essebeyi liri mu disitulikiti 7 okuli Palisa, Butebu, Budaka, Kibuku, Butalejja, Tolosaako ne Busia nga Museveni akomekkereza leero okunoonyaayo akalulu ng'olunaku olw'enkya gwakuyingira mu bitundu by'e Busoga mu disitulikiti y'Iganga. Mukibi Jamilu Kyabasinga, Delta TV, Mbale.